Ndi fit, how are you? Obulamu? Obulamu buli steady. Weeyagala. Gyobadde obulidde? Mbadde ndi mwana nga mbigattagatta, mbigatta tebigatta, nti ennaku zino ebya Uganda obimanyi mwana, byagatta nnyo mwana. Waliwo embigatta ne bibanga ebinemereramuko ne ŋŋamba embeera tentiisa, kuba era teriyo Katonda kyatasobola, byonna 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 abisobola. Okuyimba akuvaamu oba weewumuzzaamu, oliko mu kabreak? Ndi mu kuyimba naye mwendi tomala mumaanyi, ate nze nina akayimba kati akaliko ke bayita "Towanika". Kuyimbiremu oba embeera tekutiisa, teriyo Katonda kyatasobola, towanika. Tuludde okulaba nga like nga wali mu kusooka nga yo everywhere. Tuludde okula, that's why nkubuuziza kuyimba ali wakuwummuzaamu. Si kuwummuzamu, just kale sente zakenderamuko nga obimanya abantu baagala nnyo ayina. Nange nenga akambalyemu akawandi, ngira nnoonya endala, neera ngenda kudda. Kuba Katonda eyantonda mmanyi. Abantu tebagambye nti okuva omukulu Sipapa we yagenda mu kkomera, naawe ebintu ne bikutabukira? Naye ate wasipapa nali navaayo dda, tho nti nakyo kiba kinkosaamu kuba oli kyali wange, era kati ngaegambye nti embeera yankosaamuuko. Singa abadde wali, singa ngenda nenkuba lube lw'ekigere ne mugamba, "Bosman mwana, butiddawo ngakka kawaniki," nanteerawoko okubujja. Naye kati abasajja bamukwata ne bamusiba ali ku mazzi eruzira mwana, nakyo kinkosaamu mu ngeri emu oba endala. Naye ate ekisinga okuba ekyakabi nti nina Katonda ate mungi nnyo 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 munda mu nze, kati andeetera okuwulira nga wendi nnyo. Sipapa ogenda n'omulabako? Sipapa, Sipapa bbanga lya mabega awo waliwo enakoma okumulabako awo emabega awo. Omanyi ebintu byokulaba Sipapa ebyo nabyo byajjamu politics mungingi. Waliwo awo ka demskiata akatuleetako ekibeera katuteekateekako ekikonokono katugaana okulaba bosman waffe, naye at the end of the day teriyo Katonda kyatasobola. Batugamba walokoka. Si kyekyokka, naye nze butida mbadde mulokole munda kuva dda. Ndi musajja muisiraamu, nze Makumbi Ashraf. Ne walokoka? Ne munda munze mu mutima nalokoka, kale ne mbaako ebintu ebimu byenkyusaamu ebimu. Kati ku bintu ebimu ku bikolobero bye nali nkola, nenkola ki, nensalako kangambe nenkendeezaako lwa nsonga era at the end of the day nobody is perfect, oba okitegeera? Kati kale nafuna okukakkana mu mutima kwessaali, naye ekyo nkyebaliza Katonda. Ne sada walita? Sada ha, sada tusooke tetulireke. Teriviikako. Ah, si ekyo, naye ddyo tusooke tulijje mu mboozi zino ebintu kale ebyamakulu ennyo, saa tubyogereko nnyo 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 mu mbeera ng'eno. Esada lyabakulu. Ebintu ebyamakulu tubiwe ekitiibwa, tubireke gye birina okubeera. Butida. Tetubyogerayogerako bambi. Ebyamakulu tubireke. Bamuyana muleke gyali yeebake, asooke awummule. Si mu bubi nno ate. Naye nga okudda engulu wetaaga management, osobola okudda engulu ki? Neetaaga Katonda, kubeera nali waggulu eyo ng'okweraliikirira kungi, kati ng'ate ndaba nnyinza okugwa ennyo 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 nensingako ne wano emugamba nti sida yagwa. Naye kati wano wemba nga wendi nga nafuna Katonda era wankwatidde, si wabi mwana, si wabi okutwaliza awamu. Tewetaaga management? Management ngyetaaga, naye nga yabakyali bange. Management neetaaga ya mwoyo, kale cause music tuyimba wa mwoyo, kati tosobola ate kuddira management. Kale saala nnyo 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 kifuula tu business, njakibe nga kinyuma ne bakyali bange. That's how I want to manage up music. Music tanyuma nnyo nnyo kubeera serious nnyo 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 nnyo, kuba si ye business ey'okusuubula. It's a gift from God, so you have to do it n'abantu b'owulira nti oli fine nabo, ng'oli fit nabo, ye. Kati waddira ddala mu ddiini? Why? N'ennyimba Lwaki? za ddiini. Si ze zokka, waliwo n'ennyimba ezitali za ddiini. Kati nga Abasajja ogenda nsuusuuti. beesonyiwa? Abakabasajja bo nabalyamu buli kawaani, naye ngaera nabo tebeesonyika, kuba naawe ekituufu okimanyi, era naawe ekituufu okimanyi nti bakabasajja bakola ki, bakabasajja banyuma. Kati si kyangu okubeesonyiwa, okugjako ng'okutta omutima n'ebitundu by'ekyama nobako bw'obiteresa. Abantu bakusuubiremu ki, era abaagala okukunoonyako bakugjawa, music era bamusange? Ah, essaawa zino tukyafokasinze engeri omukulu Big Eye gyataddeyo concert ennaku z'omwezi nga 7 Desemba. Nange naadde ngitaddeyo ekangulumira, butida gikuba ekangulumira still nga 7 Desemba, naye ate Big Eye n'akikumamu nnyo omuliro. Kati nze nenjagala nsalemuko, either ntekayo nga 6 oba nga 8. Kati nkyesetinga bulungi ndabe waawe nkola ki. Wadde wataddeko Big Eye ekivu? Nali nateekayo nga 7 nga simanyi, naye kati nagenza olaba nga ate okulanga kusobola okuridinga awo nga butida nanga 7 kangulumira, ate nga ne Big Eye. Kati katusooke ekya Big Eye kino kyo tusooke tukikube wali kiggwengera, olaba ekya Sulubada hm bwe kyali. Teri kubuusabuusa, ekyo kimanyi. 100% eyo concert emaze okukolwa, then ndabe recordera butidda wat. Obubaka obusemba eri abawagizi? Hmm? Obubaka obusemba eri abawagizi? Obaka obusemba eri abawagizi bange, banaye mbaagala nnyo, mbaagala nnyo, naddala baagala music wange. Bye mutanjagalako mubirekere Katonda, kuba si mmwe mwantonda. Naye mba mbayimbira music wakabi. Tugende n'oyo mwana. Blessings, mbaagala nnyo mwana mwenna mwa, okusingira ddala maama wange. Baye mwakapeera baka abasajja banyuma. Nze ndabye ebinyuma ku nsi ya Mukama, naye baka basajja banyuma. Au! Njagala tulye ffene yo, katulye ffene nga weetuzannyisa ensigo, embeera tekutiisa.